Museveni oba Bobi Wine. Olonda Museveni oba Bobi Wine. Nonda Bobi Wine. Museveni ne mulanteka ku gun point simuloni. Nabisanyu. Mazo truth or dare. Bwe mutebwe mukola ku TikTok ne mulonda ku kabokisi. Tewali muntu agenda kuba simu yange ampite nti ngamajango yimbe wano ngano genda. Oba opposition oba weni alemo oba wa DP oba wachi. Lino duka lyange naliguddewo bupya. Ile twale twerumyana tugano kuyimbira abena alemo nga balina sente ne tufenjala bwe nalwadde sala nalyo opposition babiri abajja okunyamba. Olubwanga bubogola. Mizo kuloza nti mutuga nanda tebakola ki? Tebakwagala. Bana abakuba ku TikTok. Bubwa si balina bubwa saga na buwuliriza. Tewali muntu agenda kuba simu ya Robert Kyagulanyi Center nzo mukyalere yalabiddikidde mu Katambi. President nze nkwagala nnyo kubana ekigambo wakiwulidde kye nasoosa okukozesa. Amaanyi tugayinamu. Omwoyo omutuukirivu byonna ayina kukozesa bweru. Bamugumu tuyina okuwangula. Nina ne muganda wange wana awangudde lw'abavubuka tuli bagumu. Robert Kyagulanyi DPTV Uganda, Dawn People Television. Oyimbi Daudi Mugema avudde mbulamu bw'ensi eno olunaku olwaleero era ng'afiiridde mu kibuga Gulu bwe yabadde agenza okusinkana Jeno Salimu Sale. Mu ngeri emu Dr. Nico ono amanyiddwa nnyo ng'omuwagizi wa NUP akwatiddwa olunaku olwaleero era ng'akwatiddwa mu ggwanga erya Netherland. Nsonga ki ezimukwasizza byonna ogenda kubeera nga obitegeera. Jeno Muwoozi avuddeyo ku nsonga z'omuvubuka eyakubiddwa ow'ekibiina kye n'agamba nti yenna yakutte ku muwagizi we kagenda mmujjuutuka abaffe nammwe muyina ebibaluma. Okay, kale tugenda bitunuulira. Ekibiina kya NUP olunaku olwaleero akakiiko k'ebyokulonda kategeeza nti kongeddeyo ennaku ez'okubeera nga abantu beewandiisizaako. Kivudde ku ki? Nabyo tubirina. So nga mu PFF nabo batongozezza kaadi yaabwe era bangi batandise okubeera nga oba oli awo bazinona. Ekiyo nakyo ogenda kubeera ng'okitegeera. David Lewis Rubongoya asimatuse okubeera nga wambibwa emmotoka eya drone ebaddemu abasajja akugamba abeebagazze emigemera wala bibadde luddawa linda ngenda kubeera nga mbikuwa. Wabaddewo katemba mu kooti nga omusirikale agambibwa okuba oba okutta Joan Kagezi bw'aleeteddwa mu kooti n'alaajanira omulamuzi nti abadde talya kamere kale nno kooti esooka ewummulemu asooka afune emmere bawuzise bamuwadde akatogaawo n'ebiralalala nabyo tugenda kubeera nga tubitunuulira. So n'omusomesa eyakabasanyiza omwana mu ngeri ey'okumulya ebisasiro ebisiiko oba ebisiyaga naye mwali ago nagasingakaawo ge tugenda okubeera nga tutunuulira olunaku olwaleero. Webale twegattako katukole bwe tuti then tweyongereyo. Boterevu mbebaza nnyo mmwe abatugoberera yonna gye musinzira okubeera nga mutugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nga nate muzze muwulirize ebyo bye tubaleetedde kyemukola kya muwendo. Omukutu oli ku DPTV Uganda nze Sajjime maze okubeera nga nzikalira oba oliawo tutinetine mu bigambo nga bwe bitambudde olunaku olwaleero osobole okubeera ng'obimanya. Nzikiriza tutandike n'ebigambo bya Gilbert Bukenya
songa bwe tutandika ne Gilbert Bukenya nzikirize era nkutegeeze nti wa video ya Feraiki yakatwegattako nga gwe mulundi gwo gwososo okubeera ng'olaba omukutu guno agenda maaso n'okubeera ng'osubscribinga bingi wamma ojja kubeera nga obifuna mu budde era wobyetaagira. Zikiriza tutandike ne Gilbert baali baseka Bukenya. Gilbert Bukenya minisita mu gavumenti ya Yoweri Tibaburwa Kaguta Museveni gye buvuddeko mu kalulu akawedde. Gilbert Bukenya yavaayo n'agamba nti abadde yaaludde okulaba omuvubuka ate nga Muganda omuvumu ow'amaanyi atali mutiitiizi nga Robert Kyagulanyi Ssentamu, era n'agamba nti mwenna abali eyabagenda mu maaso n'okubeera nga mumunenya mugamba biki musirike temumanyi kye mwogerako. N'agamba nti gwe wali olabewo omuvubuka ne bakuba amasasi n'atatya n'asigala ng'agamba tulumbe, n'ayambala bijaketi n'ayambala ki n'agamba tulumbe, n'asigala mu campaign. Interview eno yali ku BBS era ne bamubuuza Kyagulanyi omulabanga ki, n'agamba mulabamu obukulembeze era mulabira ddala ng'asobola okukulembera eggwanga lino Uganda ne ligenda mu maaso. Gilbert Bukenya bwe baamukwasa ekifo okubeera minisita, bino kati byayogera. Yagambye bw'ati, yagambye tewali muntu yenna mu Uganda ayina vision, tewali muntu yenna mu Uganda ayina vision etambuza ggwanga lino ng'oggyeko Museveni. Gilbert Bukenya alaba mwami Museveni nga yekka mu Uganda yayina obusobozi obusobola okukulembera eggwanga lino. At his age ye mu mutwe gwe alaba nga mwami Museveni yekka yategeera mu Uganda okukulembera eggwanga lino. Si kibi okulowooza nga bw'alowooza, buli muntu endowooza ye kyekyobugagga kye, naye bw'omubuuza olwaleero biri bye yayogera ku Bobi Wine nti amulabamu obusobozi obukulembera eggwanga kati takyabulaba. Why? Kubanga baamuwa ekifo mu gavumenti. Mu ngeri yemu bwe baali bawadde Gilbert Bukenya ekifo kino, era najjano ne ŋŋamba nti ekiweeseza Gilbert Bukenya ekifo kwe kumuggyako omumwa gw'abadde ayogeza ng'ayogera ku Bobi Wine. Kakati ne bamuwa ekifo awo ne bamunoonyeza we bamuteeka asirike aleme kuddamu kubeera ng'ayogera. Nga bw'olaba nti omugenzi Kasirye Gwanga yavaayo n'agamba nti mu 2021 Bobi Wine alindemu, naye 2026 tugenda musapootinga mu buli kimu. Byagenda omumaliriza nga Kasirye Gwanga byebyo. Kakati Gilbert Bukenya yo kye baakola ne baga ono musajja mukulu tumuwe ekifo mu gavumenti tulabe waanaddamu okubeera ng'ayogera ebifaanana bwe bityo. Kakati ayogera ludikya weewaawo byebyo tetujja kubeera nga tubisukkakaawo. Mu ngeri yemu bwe tuba nga tuvuddeyo nzikiriza tusooke tugendeko mu mboozi eya Dr. Nico, right? Okay, eya airport. Kakati bannayuganda balina ekifaananyi kya Uganda gye baagala. Uganda gye baagala according ku bannayuganda ekisaawe ky'ennyonyi bwe batyo bwe bakiraba nga bw'olengerawo tukoze bulungi producer. Ani ayinamu omutwalo aguweereze abe? Ani ayina so kakati ekyo kyekisaawe bakugamba Bobi International Airport. Njagala kusinzira ano mbawe ekifaananyi kino. Abaana bakoze ebintu bingi, waliwo n'eddwaliro lye twalaba ne tulaba engeri abasawo gye baali bambadde n'ebiringa ebyo bazze bakola bingi. Njagala kwebuuza gwe nze naawe ali eyo, bino bisoboka okukolebwa mu Uganda? 100 ku 100 bisobola.
Uganda kikyesobola okujjamu ssente ekisobola okukola bino nga tetwewoze abaffe amafuta mugateeke ebbali ekyo si kikulu. Uganda eyina amazzi gokka Uganda gerina gasobola okukola buli kyabugagga buli kyamuwendo mu Uganda. Lwaki nkugamba bwe nti abali mu mawanga ag'enjawulo musobola okujja kogane munjulya ku kyenjogera. Amawanga gasinga gayina amazzi nga ga munnyo, amazzi ago tegayina kye gakola. Kyova olaba amazzi ga Uganda ga muwendo. Singa tukwata bino bye batugamba nti onywa amazzi ku nnusu 5 mu Uganda, ecupa y'amazzi ey'enkubi 2 amazima gali nti niwe bagitunda ku nnusu 3 tewali loosi gye bakola. Kakati amazzi ago bagaguza amawanga ag'ebweru. Yes, bw'otandika okubala akacupa k'amazzi sente ze bakakolera n'obala ekyebbeeyi ku mazzi okimanyi. Ekyebbeeyi ke kukola bakasitiika akateekebwako ky'ekyebbeeyi ku mazzi, tewali kirala. So amazzi gaffe malungi. Kakati tugattireko amafuta singa bino tubirina nga tetweguya. Uganda esobola obbeera bino ddali singa tufuna omukulembeze nga ddala kino kyayagala kibeere mu Uganda. Kankubulire kyabusiru nnyo era kyabujega okubeera nga Uganda eri mabega w'ensi nga Dubai. Gw'owulira otya nti omuntu gwewawola gwewayambako n'okuyambako, omuntu ali mu ddungu asobola okubeera nga akola n'amazzi, in fact ng'akola n'enkuba. Ife tuyina ensulo ne bali tebalina na nsulo naye osanga nga amazzi gava wansi. Kati buno bujega lwaki ngamba kino kisoboka naddala ku muvubuka neyakoze kana akantu ndooza yabadde n'ekirowoozo ekigazimu naddala ku muvubuka nga Bobi Wine oba ku musajja nga Bobi Wine nti akulaze mu myaka 4 asobola oteekawo ekitebe ky'ekibiina, mu myaka 4 asobola okubeera ne structure ezizitoweera ennene n'atagaza abaludde mu buyinza. Goloza mwami Museveni kino tasobola kikola? Asobola. Lwaki takikola? Tayagala. Bw'aba tayagala yavaawa. Tukomaawo. Kale tuveeyo naye bannayuganda ekyo kye balowooza nti Bobi Wine kyasobola okubeera nga akola mu kiseera kino. Simanyi gwali eyo kikyolowooza, naye ekyo kyekifaananyi kya airport oba oliawo bannayuganda gye balowooza era ne bagituuma Bobi International Airport. Biteeke ebbali. Waliwo munnakibiina kya NUP amanyiddwa nga Dr. Nico. Dr. Nico amanyiddwa nnyo ebiseera ebisinga okulabikira mu butambi ng'akondeminga ebikolwa ebitali birungi naddala mu ggwanga Uganda era nga muwagizi nnyo owa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era bw'oba omwetegereza mu mukwata yabaddemu saati oba t-shirt eriko Bobi Wine. Dr. Nico ono okusinziira ku bye tuwulira nga biva mu kamwa ke akwatiddwa oba yakwatiddwa. Okwatibwa kwe kuli bwe kuti okusinziira ku bye tufunye nti bamukwatidde overstay mu ggwanga erya Netherland. Naye mu bigambo byagamba nti omwami gwe bayita Ismaili Serunjoji mu ggwanga erya Netherland Dr. Nico abadde apangisa ku apartment eza Samuel Serunjoji. Kakati Serunjoji Ismaili abagambibwa okubeera oba Dr. Nico bayita aba NRM bagenze ne bawa Samuel Serunjoji enguzi ye gyayise enguzi ya $50,000. $50,000 nga bw'oziza mu za Uganda zikola $1,800,000.
emiliyoni 108 nga zino zaaki agamba nti aba NRM bawadde Samuel Sserunjogi ensimbi zino Sserunjogi ayogere naye ng'amugamba yeesonyiwe ebya People Power ne NUP. Kakati Dr. Nico bwe yaganye ono Sserunjogi Ismaili n'alyoka akubira ab'obuyinza nti ono ali ku overstay ne bamukwata. Olaba engeri abasajja gye bazingirizaamu abantu nti Dr. Nico babadde bamubribinga alekerawo okuba nga ayogera ku NUP ayogera ku Bobi Wine naye nga bayise ku nannyini nnyumba Dr. Nico wapangisa. Kakati nannyini nnyumba bwe yayogedde ne Dr. Nico n'agaana enguzi gye babadde bamuwa olw'okubanga landlord we yabadde olwedda alidde ensimbi eziri mu $50,000 ezibalirirwamu muzawano obukadde 18. Ono bwe yaganye n'agamba ono bamutwale butwazi bamutwale butwazi. Nzikiriza tuwulire ku bigambo bya Dr. Nico then tuveeyo tweyongereyo. Yeah. Else? No, English. English. Do you have a driver's license? No. For the car? No. Get your phone never called me. I am being arrested at the orders of Ismail Sserunjogi. I am being arrested at the orders Because of Sserunjogi one. He has called the police because I was at his house this morning. So I'm cooperating. I just want the people to know that NRM infiltrator Sserunjogi has ordered my arrest. He is staying illegally in the Netherlands. He is committing tax fraud. He has been bribed $50,000 to get me out of the struggle. Sserunjogi, it's not working. I'll be out soon. Go in the car, listen. Just listen to what you do. Everything's going to be okay. Just me, the key of the car is there. So you find someone with a driver's license, okay? I think I'll be out in like 4 hours or so. Okay. Wat wil even afstand houden? Okay. Please record, okay? Ja. Remember, record and post on TikTok. Oyo ye Dr. Nico n'ebigambo bye mubiwulidde naye bw'abadde ebimu ku byensembe y'okuwulira agambye nti Samuel Sserunjogi ekyo tekijja kukola agambye ekyo tekijja kukola era ngenda kubeera bweru mbunambiro oba mu bwangu. So ye Dr. Nico nkimanyi abasinga kumwe mumumanyi muzze mumulaba mu bintu bingi. Nzikiriza ne tumukwate tumuteeke ebbali era munzikirize nsooke mbeebazeeko bannange mwebale nnyo mwebalire ddala buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera kyokola kye kisingira ddala okubeera eky'omuwendo era nsiima ebitagambika. Oli ku DPTV Uganda mpola mpola tukutambuza osobola okubeera ng'otegeera ebigenda mu maaso mu ggwanga oba oliawo n'ebyo ebiranduludde ku bigere ne bibeera walako. Munzikirize mbategeeze nti muli baddala gwe wenna ali ku mukutu guno webale nnyo webalire ddala. Kale Generali Muhoozi Kainerugaba gye buvuddeko awo waliwo omuwagizi we agambibwa okubeera nga yakubiddwa era eyo yembeera. Kakati omuwagizi ono yabadde ayambadde ekifaananyi kya General Muhoozi yakubiddwa abantu abatannaba kubeera nga bategeerekeka. General Muhoozi n'agenda ku kibanja kye ekya X bw'atyo n'ateekayo ebigambo bino: we will get all those responsible for this and they will pay. Bano tujja kubeera nga bonna tubafuna abavunaanyizibwa ku kino era bajja kukisasulira.
ng'ayogera ku muwagizi we oyo. Then mbadde ntunuulira mu comment section wansi eyo ng'abantu bagamba nammwe mulumwa bwe bakwata ku bammwe nammwe mulumwa bwe mubanga mulumwa lwaki mwefuula bakatonda b'oku nsi bwe mubanga mulumwa lwaki ono yakulumye mwe mulowooza abaana b'abalala bo tebalumwa bye bimu ku bigambo ebibadde wansi eyo naye era tetugenda kubeera nga tubireka bulesi. Waliwo ebigambo ebirala omukulu byayogedde agambye nti si musanyufu yadde n'akatono ku ebyo ebikolebwa so nga ate generaali y'omu nga tetunnamuvaako agambye at times like this when I'm unhappy I normally kidnap a NUP official and take him to the basement. Bino ebigambo byogeddwa CDF w'eggwanga nti mu biseera ebimu bw'abanga si musanyufu mpambayo kuba NUP awo abakulukulu embateeka mu basement. Bigambo bya kusaagirira naye ng'ate abawamba ye General Muhoozi kakati bino bijjidde mu kiseera ng'ate omu ku bakulu mu NUP abadde awambiddwa si mulala ye David Lewis Rubongoya. Okusinziira ku information gye tugenda mu maaso n'okubeera nga tufuna, David Lewis Rubongoya musajja mukulu gw'olengerawo, musajja yeegulidde erinnya eryaddala buli gy'atambulira abantu bakuba mizira, era nga tujjukirako n'ebigambo bya General Muhoozi bye yagamba nti gwe Rubongoya oli waffe lwaki weesiba ku abo. Rubongoya n'avaayo n'amugamba tonneesibaako nze ndi mutoolo amugamba nze tonneesibaako nze ndi mutoolo, okitegedde ng'amugamba kati gwe omunyankole obeera otya n'abo, amugamba tonneesibaako neesonyiwa genda nze ndi mutoolo. So David Lewis Rubongoya musajja mutoolo. Kakati okusinziira era ku getufuna galaga nti drone etaliiko number plate eno ebadde egezaako okuwamba David Lewis Rubongoya. Okusinziira bagamba nti bano ebadde yaseemwayi era nga ab'ebyokwerinda bagezezzaako ekisoboka okubeera nga bamuwamba, naye tasobodde kubeera nga mu mmotoka abaddemu. Mu mmotoka mubaddemu driver we amanyiddwa nga aliho. Kakati aliho abagambye bugawe waayo omusajja simanyi gy'ali. Abagambye simanyi gy'ali. Nabadde lunaku lwajjo nga bw'olengeraawo abasajja ababagalidde emigemera wala nga batambulira mu drone bagenze mu maaso n'okubeera nga basalako emmotoka era nga bagisaliddeko ekisaasi. Bwe batyo ne bafuluma mu mmotoka ne bagyetooloola ne baggula enzigi. Omukulu teyabaddemu era basanzeemu driver amanyiddwa nga Norbert aliho. Bw'atyo abagamba omukulu simanyi gy'ali, era awo ne bavuga ne bavaawo ne beeyongerayo n'ebirala bingi. Ne David Lewis Rubongoya baagala musomesa Lunyankole. Olunyankole alumanyi wa Luswayiri. Generali yagambye Kiswahili lesson loading anigo bagenda somesa Oluswayiri. Sofa byebyo byenyinza okubeera nga nkuwaako mu kiseera kino. Kakati nga tetunaba kuvaawo waliwo tweet gyendabye teri ku official mukutu
ogwa X ogwa General Muhoozi wabula nga nene eriko General Muhoozi era nga ya mukuru Mogani mukuru ani abadde Fadi bagaze ne bagamba Ugandans will not allow this foolish person to destroy their beautiful country. Kabobi, you are a traitor and a fool. Ebinyonyola bitya ne bwe babadde bateekawo bakutte signs ez'abasiyazi obubonero ne kala obw'abasiyazi ne bateekawo aka National Unity Platform wali ne umbrella wane ne basawo Robert Kyagulanyi Ssentamu nga kiringa ekiraga nti ono omusiyazi bannayuganda tebasobola mukkiriza kubeera nga abafuga oba nga amalawo eggwanga lyabwe lino eddungi. Kakati nenjagala okubuuza obwongo bw'abantu abamu bano bakadeideyi Fadi nti mwayogera nti Bobi Wine ali ebisiyaga era promoting ebisiyaga gwe mugamba mufumbo promoting ebisiyaga tuwagenza okulaba Trump ajja akawangamula nti ate gavumenti yammwe gye bawa ssente okupromoting ebisiyaga. Kati gwoli musiru wa kikaaki totegeera ku level ki okubeera nga bino ebyekisiru tolina kubyogera mu bantu gwoki mweswaza ate buno bukadeideyi bannange bw'omulya magumba anti omugagga bw'atuula n'alya bulinda ne buwunyiriza akawoowo bw'agenda mu toyi ne kalyoka kamuwerekera busiru buzibu. Anyway, awo nawo tuveewo tusobole okubeera nga tweyongerayo mu nsonga ezisingako wano. Nzikiriza tugende ew'omukyala wa NUP eyasinkana General Yoweri in fact si eyasinkana General Museveni eyamusinkana ku mirimu gye ng'ali mu maaso agenda mu maaso n'okubeera ng'akakkalabya. Obadde okimanyi nti eri toyi eri ennene sebo toyi eri gy'olengera eri eya silver white silver toyi sebaawo baggulawo awo simanyi naye kale si bye bituleese kale kakati omukyalo oyo yalabikira mu katambi Jeno Saabalwanyi yali atambula mu kutambula n'alengera abakyala oba omukyala n'agakannyimirire mubuuzeeko mwokyene ku kibaasa anti yatugambe ye ayina bajeti y'ekyo eyo bribinga omukyala ono yakuba mu ngalo n'akuba mu ngalo oluvannyuma lw'okuba mu ngalo amaanyi gamuggwamu mpola kali bakayita batya kagundi James amaanyi gampedde kati omukyala amaanyi gamuggwa mpola n'akyuka n'adda ku nkumbi ye n'aleka omukulu ssebo omukulu nga ye ssebo akuba mu ngalo omukyala ali ku nkumbi ye ali ku nnandaaye oba mukuba engalo wano okusooka yalowooza nti mukama we Kyagulanyi yajjidde mu konvoyi kakati wano atutegeeza nti nga bwe mwawulira ebigambo bye nayogera awo omanyi naawe yalowooza nti people power ngalaba mwami Museveni naye yalowooza people yawulira bagamba president ate nga yamanyi omu ye Kyagulanyi tuwe ku bigambo by'omukyalo oyo eyawangudde ekyabavubuka yabadde muganda we so mukyala wa nkyukakyuka wa NUP nnyo bino bye bigambo byawuyogerera katambi mwami Museveni lwe yayimirira okubeera nga amubuuzaako. Robert Kyagulanyi Ssentamu nze omukyala era yalabiddikidde mu katambi pulezidenti nze nkwagala nnyo kuba n'ekigambo wakiwulidde kye nasoose okukozesa amaanyi tugayinamu
omwoyo omutuukirivu byonna alina kukozesa gwe bamugumu tulina okuwangula. Nina ne muganda wange wano awangudde lw'abavubuka. Alright, kale byebyo bigambo kakati comment section bagenda okuyiwawo oyo omukyala namuzira oyo omukyala yerekereza kale muri baddembe okusala omugambo gwammwe naye sebo BMP byo tebiyisa omukazi ali mu nnimiro yasobola okutegeera amazima n'amanya n'ekizibu nebi MP biri emitwe mikalu anaye Parliament ya Uganda yetaaga kuyiwa nayo kale emboozi tugiteeke ebbali weewaawo era munzikirize mbeebaza okubeera nga mukyatwekuumiddeko mwebale nnyo mwebalire ddala kyemukola kyekisinga okubeera ekyomuwendo katweyongereyo olunaku olwaleero ekibiina kya NUP nga kiyita mu kakiiko ak'ebyokulonda EMC Electoral Management Committee bavuddeyo ne batubuulira nti jjukira olunaku olwajjo bakomekkereza okuwandiisa zabadde ennaku z'omwezi mmeka zabadde 23 nga bwe bategeeza wabula bwe babadde bawunzika batugambye twabibadde olunaku olwajjo batugambye nti olwaleero bagenda kukeera mu meeting basooke boogeremu kyonna ekinaavaayo bajja kubeera nga batuuza press conference babuulire eggwanga kyekinaaba kituukiddwako kale nno olunaku olwaleero bano bakkiriza nti waliwo abantu abamu abatannaba kubeera nga banominatingibwa nga bano bakandaliriziddwa akugamba bakandaliriziddwa abalina ebiwandiiko byabwe abamu nga babasaba ssente nnyingi abalala nga bababuzaabuza nti tebalina mpapula zaabwe kale nno leero bavuddeyo ne batubuulira kyekiddako era mu kutubuulira ebigambo bye batugambye ennaku z'omwezi okuva ku Mande paka ku Lwokutaano bagenda kubeera nga bawandiisa kitegeeza gwe wenna gwe babadde baggalidde emabega dukazambwa yanguwa basobole okubeera nga bakuwandiisa oleme kwekwasa yadde okubaako kyonna kyeweekwasa nti tebakuwa mukisa akadde kakyaliwo leka tuwulire ebigambo bino then tujje olunaku lweggulo ye yabadde ensalesala eri abo abajjayo n'okuzaayo empapula nga baagala okukwatira ekibiina ki NUP bendera ku bifo okuli ababaka ba paalamenti bassentebe b'amagombola ne zi disitulikiti kw'ossa bakansala ku mitendera egy'enjawulo abakakiiko k'ebyokulonda ababadde mu mitambo gy'enteekateeka eno batubuulidde nti babadde ku lusozi Gambalagala olw'obungi bw'abantu abeeganyiza ebifo eby'enjawulo okwetooloola eggwanga kw'ossa okutaataaganyizibwa ab'ebyokwerinda okusoomozebwa kusinga kubadde nnyo ku byakwerinda olunaku lwajjo omwana olabye nga tulinga abali mu ddwaniro wano abeyibombola nga babayambadde tiyagaasi yabuze ebintu bingi nnyo ebyali bigenda mu maaso ennamba zisobola okuba era mpitirivu nnyo naye ng'era gavumenti yazireese okubeera bwe zityo lwaki for example Kampala yafunzibwa okuva ku bifo 463 ebyesimbibwa mu local government nebifuuka ebifo 263 niye abasabye bitulabyeko bagenda mu 1000 nga basabye ebifo 263 mu mbeera y'emu bano beekokodde ekitongole ki UNEB ne National Council for Higher Education olw'okukandaliriza abo abaagala okukakasa ebiwandiiko byabwe eby'obuyigirize kw'ossa okubasaba obutitimbe bw'ensimbi baganda baffe mbadde mubalaba wano jjo baze wano abamu nga baganda kaaba maziga nga UNEB emugambye komawo mu weeks 2 National Council for Higher Education ng'emugambye komawo mu weeks 2 tujja kuwa olupapula lu ate weeks 2 tuba twagaddewo dda naye akyali bali kyabuvunaanyizibwa UNEB nemanya bulungi ne National Council aliwo yazawa nangani National Council for Higher Education okuwa equivalence y'empapula zo beetaaga million 2 obutuyita bubbi obwo bubbi sente zaki ng'oli empapula ezisoma okukola omulimu ogwo NUP era yagala ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda annyonnyole lwaki ayagala abantu abalina empapula z'obuyigirize ezakakasibwa mu kalulu ka 2021 ate balina okuzizaayo ziddemu zikakasibwe
So do not say, since I verified in 2020 and participated in 2021 elections, and I have not changed my academic qualifications, I can use the verification of 2020. No, you are required to go for another verification by National Council for Education, because this is another round of elections. You need to take Vangao, Teberanga expired. Yemwe ya verifying omuntu ne full omukulembeza asomye mu 2020 ate ne muganda demonstrate million 2 ademo establishing okusoma gwe abafe yunebu expiringa kati okakasa nti mpawo asigalira amabega olw'emiziziko gino akakiiko kasazeewo okusigala nga kanirizo abajjayo n'okuzaayo empapula ku bifo byonna okutuusa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogujja okuteekateeka obulungi buli omuntu muwe omukisa aleete empapula ze naddala abo abaliko ebiwandiiko obukwakulizo obwo obw'ebiwandiiko tusakusibira muntu bweru ng'ate nomination ez'eggwanga sikyali mu gw'omwenda n'olw'ensonga entusalawo twongezeeyo okuva olwaleero with immediate effect okutuuka nga 25 omwezi ogw'omusanvu 2025 ku ssaawa 10 kyokka baagala okukwatira ekibiina bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga okujjayo n'okuzaayo empapula kwakomekkereza olunaku olw'enkya ayagala okuvuganya ku tiketi ya National Unity Platform ku bwa pulezidenti bw'eggwanga twafulumya ekirango era tukigwako olunaku lwankya katusuubira tulize kubanga kyaliwo pe mu mwezi guno ogwongeddwamu akakiiko era kakutuula okulaba ebifo ebiriko abavuganya abasukkamu omu olwo kagezeeko okubatabaganya okulaba obanga batuuka ku nziki. Okay, kale gwe wenna ayagala okwesimbawo ku ntebe ennene ey'eggwanga ng'oyita ku kaadi oba tiketi ya NUP buterevu omukisa gukyaliwo abaalanga mu mawulire bazze boogera wabula baakalabawo Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka okyayina omukisa ogenda naawe ogambe nja kubeera nga nkyalenjinga Mwami Museveni nga nkozesa kaadi ya NUP lunaku lwankya teweerabira tugamba nti tetwakugambye genda olage obweyamu ku kifo ekyo oba obwetaavu ku kifo ekyo kale nno bwe tuba nga tuvudde mu NUP tukkiriza ate embaliga tuzisaawe nga tuzitwalako mu PFF olunaku lwabadde lwajjo bagenze maaso n'okubeera nga batongoza kaadi z'ekibiina era nga kaadi z'ekibiina zino zaagabiddwa eri bannakibiina newankubadde nga Dr. Kano Kiza Besigye ali mu kkomera bano bamuwandiisizza oba yeewandiisizza era nga ye 001 mbumpimpi ye yasookedde ddala okufuna kaadi ya PFF. Dr. Retired Colonel Kifeefe Warren Besigye byebyo kale nno werutuukidde olunaku olwaleero nga abagala okwesimbawo ku kaadi ya PFF ku bubaka bwa Parliament oba okukiikirira abantu mu bitundu gye bava ku level ey'obwa Member of Parliament bali mu 7 ekitegeeza nti weewaawo PFF ekola bulungi era abantu bagijjumbidde. Besigye Warren ye komanda ye namba 001 nkyayagala kutunula ng'ebibuuzo byange ekibuuzo kyange kikyastandinze nga neebuuza ani agenda okujja ku ballot paper ku PFF agenda kubeera ani? Besigye Winnie Byanyima agenda kubeera Elias Lukwago agenda kubeera Ibrahim Semujunganda weewaawo eriiso lyange likyali awo era nababuulira nze wennyimiridde ne mbaga kigozi essaawa yonna kale tuveeyo tugendeko ndowooza mu byenjigiriza tulabe kyekiriyo mu byenjigiriza. Omwaka gwali gwa 2023 yes bwe mbaseerabidde General Museveni yasuumuusa
abasomesa ba sciences era n'abalinyisa omuwendo gw'ensimbi bw'abalinyisa omuwendo gw'ensimbi n'atalinyisa abasomesa balala era waaliwo okubagana empawa nti kino kigenda kukola kitya kubanga abasomesa bonna baba basomesa era babeera ku ssomero obudde bwebwo lwaki abamu obalinyisa obateeka eddala ku ddaala eryo waggulu abalala basigale ng'abantu beebuuza nti kino tekiyiteekewo obukuubagano wakati w'abasomesa. Mwami Museveni ndowooza kino teyakitunuulira n'agenda mu maaso n'okubeera ng'abasayansa abongeza ensimbi. We tutuukidde olunaku olwaleero ng'akeediimo k'abasomesa naddala aba arts kugenda mu weeks 2. Abasomesa aba arts kugenda mu weeks 2. Ensonga eno erinnyidde eddala enkandaggo kubanga tekosa basomesa bokka ekosa n'abaana b'eggwanga naddala abali wakati mu lusoma luno olulabika ng'olusemberera okutuuka wakati. Kakati bino ebibeera bwe biti kitegeeza paalamenti eba erina okuyingiramu erabe butya bweyamba n'okutaasa omusomesa w'eggwanga okusingira ddala omwana w'eggwanga. Leero akulira oludda oluwabula gavumenti leader of opposition Joel Ssenyonyi Bisekezi ensonga eno adirayinze ku floor ya parliament era n'ategeeza speaker ne bekikwatako. Good enough Jesse Miyingo abaddewo bulungi nnyo okuwuliriza ensonga zino. Katuwulire biki ebibadde mu parliament ku nsonga eno ey'abayizi. Sabiti zigenda kwera bbiri nga basomesa amasomo ga arts begugunga nga baagala omusaala gwabwe gulinyisibwa okwenkanankana ne bannaabwe aba science era nga wetwogerera okwemulugunya kuno okugenda mu maaso nga abasomesa batadde wansi ennoni. Embeera eno eviiriddeko akulira oludda oluvuganya mu paalamenti Joel Ssenyonyi okugituusa mu paalamenti ng'ayagala enogerwa eddagala. Science teachers' pension, after science teachers retire, their pension on a monthly basis is twice the net pay of serving arts teachers. Ssenyonyi agamba nti obutali bwenkanya buno mu misaala gy'abasomesa kuleesewo okwerumaaluma mu bo. About 4 times less their science colleagues. It's not right at all. And look, we have not at any one time said that let the salaries of the science teachers be reduced. No. In fact, we are happy they were increased because that's something we have been advocating for. But we are saying you cannot do it for some and not others. Oh no, ayagala government enoonye sente esobole okwenkanyankanya emisaala gy'abasomesa bonna. Right, Honorable Speaker, we have a plethora of remedies. Number one, government every so often comes to Parliament for supplementary budgets. Let's bring a supplementary to pay our arts teachers better so that we deal with this crisis. Because they normally bring supplementary budgets to give free money to companies at Yak, Day Biopharma, Inspire Africa Coffee, Rocco, and so on and so forth. Free money that we are giving to private entities. If you can do that to private entities, giving them free money, you come here with a supplementary. Bring a supplementary so that we pay our teachers better. Waliwo enteekateeka eri tangible erabibwako nti abasomesa babongeza sente milioni 3 era bagenda zibasasula okuva n'omwezi bweguti era balete budget oba supplementary ngeraga nti zo sente z'abasomesa. July oba omwaka gw'ebyensimbi ogutandika July nga lumu ngezze solution engeri gye topping up sente za kubanga kiswaza ne mu local governments n'olabanga kawo nga ye boss ya accounting officer ebitabo byonna yalina okujja wano n'abiddamu naye nga teyafuna sente za wansi nnyo okusinziira kweyo district engineer, district health officer n'abalala. Tulira abasomesa bajeti yabwe ne luli ebali bamala kuba nduulu nga tuli mu budde bwe buti ne babasaamu. Nze mbasaba olwaleero bu Uganda tetukyatula paalamenti bbiri nga teriyo yakwewola ze beewola zo zikola ki? Gavumenti ekakasiza nti enteekateeka ez'okwogerezeganya n'abasomesa ba arts basobole okudda ku mirimu egenda mu maaso. Government is committed to raise the salaries of all public servants in a phased manner. After discussion, we agreed that
they go to communicate to their government. Should not intimidate these arts teachers. I know in the engagements, sometimes when civil servants are on strike, government will try and intimidate them, get back to work, otherwise we'll fire you and so on. To confirm that there is no intimidation at all. Okuva government lwe yasalawo okwongeza omusaala gw'abasomesa ba science, kino kize kireeta obutali bumativu mu basomesa ba arts, kyokka tewali kabonero kalaga nti bano bakwongerwa omusaala. Juma Kiri. Okay. Byebyo ebiriwo nendoza tuwere ddala omukyalo ono teacher ayina ebigambo byayogedde bibadde bikulu nnyo soko mutwe. Iko what? Iko pay. Iko what? Iko pay. Iko what? Iko pay. No enhancement? No enhancement. No enhancement? No enhancement. We shall not go back to class over my dead body. I will not go back. Kale bebo abalina okusomesa abaana baffe abaana b'eggwanga ne bwe babanga kwe kukulayira kwe balina omanya wa gye tugenda si kulwise katwolekere. Waliwo omusomesa akwatiddwa ono nga ekimukwasizza kwe kubeera nga yakabasanya omwana, agambibwa okubeera nga akabasanya omwana ne mu nkola eya revanse, mu nkola ey'ebisasiro, mu nkola eya ebisiyaga. Omukulu ono olunaku olwaleero asimbiddwa mu kaguli asobole okubeera nga abiterya era nga musirikale wa primary, omuyizi wa myaka 11 gwe yatwala mu mbuga za sitaani. Omusomesa bagambe wakusibwa emyaka 4 egy'obukulu, emyaka 4 gyagenda okumala mukomera nga atemera myaka egy'obukulu 43 ye Godfrey Muwummuza yakabasanya omwana wa myaka 11 nga amuvuga olupanka ku Kabojja oba ku ssomero lya Kabojja Junior School Ekororo wano mu Kampala. Kale nno omulamuzi Ronald Kayizi bwe yabadde aw'ensala ye yategeezezza nti oluvannyuma lwa enzikiriziganya n'oludda oluwaari nga lukiikiriddwa DPP ng'ennaku z'omwezi 23 Juni lwe lunaku olwajjo, bw'atyo asazeewo okumuwa ekibonerezo. Omulamuzi yategeezezza nti ku musango ogusooka yamuwadde ekibonerezo ekyokusibwa emyaka 4 n'emyezi 6. Awo n'asalako omwezi gumu n'ennaku 14 zamaze kwa rimanda ku musango ogwokubiri. Muwummuza yaweereddwa ekibonerezo kya kusibwa emyaka 3. Kuneera yasazeeko omwezi gumu n'ennaku 14 zamaze kwa rimanda. Ebibonerezo bino byombi byakutambulira wamu. Kituufu. Naye omusajja myaka 43 ng'olidde olupanka mwana wa myaka 11 emyaka 4 gyokka just yena. Kino tekigenda kuwa omwaganya abasiizi ba oyira abalala okweyagalira ku baana b'abantu. Unabadde asaana kusibira ddala myaka mingi. Myaka 4 kati kale nsonga situjja giremerako. Weewaawo naawe tuveewo twolekere ate omusibo omulala. Waliwo omwami mu NRM awo
omwami yakwatiddwa kigambibwa musirikale naye ono avunaanibwa gwa kutta eyali omulamuzi Joan Kagezi. Omwami ono aleeteddwa mu kkooti olunaku olwaleero naye wabaddewo katemba bw'atuuse mu kkooti azze bamuwaniridde nga bamukutte era ono ategeezezza omulamuzi nti omulamuzi byonna bikolebwe naye enjala ennuma. Nze gwolaba okuva we bankwata siryanga kamuntamu era bwe babadde bamusitula awulikise ng'agamba omulamuzi njagala kusooka kulya basooke bampe ku mmere. Kino kiwaliriza omulamuzi okuwummuzaamu kkooti bw'atyo n'alagira omusajja bamuleetere ku kyokulya era okufuluma wabweru wa kkooti yawo nga balabyewo katogo ne bamuleetera n'akacupa ka soda era n'abiyisa mu ttama olubitadde mu ttama weewaawo obulamu ne budda omusango ne gutandika okukwajja. Bino bye bibadde mu kkooti. Olwaleero Abdunul Semuju amanyiddwa ennyo nga Minana omusirikale wa poliisi yali ku kabinja ka Flying Squad aleeteddwa mu kkooti y'e Nakawa okusomerwa emisango egyekuusa ku kutta eyali omuwaabi wa gavumenti Joan Kagezi. Semuju alabise nga tasobola kwetambuza yekka era abasirikale ba poliisi 3 be bamusitudde okumutuusa mu Kaguli. Mu Kaguli, Minana alabise ng'ebyokuyimirira yadde okutuula tabisobola era bw'atyo n'asaba omulamuzi asooke ayimirize kkooti basooke bamuwe ku kyokulya ng'agamba nti amaze ennaku wazindaba nnya nga takomba kukaamuntamu. Bw'atyo omulamuzi wa kkooti eno Daphne Ayebare ayimirizza olutuula nga wano Minana we bamuweeredde akatogo ne soda okulya ddemu endasi. And I have also made arrangements for your earlier complaints of being hungry to be addressed. Ku ssaawa 9 kkooti ezzeemu okutuula era omulamuzi n'asomera Minana omusango gw'okutta Kagezi n'oluvannyuma n'amusindika ku mmeera eruzira okutuusa nga 8 omwezi ogujja ng'oludda oluwabi bwe lwongera okukuŋŋaanya obujulizi obumuluma. Minana yeegasse ku musirikale munne Nixon Agasirwe n'abantu abalala 3 abaasindikibwa edda mu kkooti enkulu ewozesa bakalintalo okwewozaako ku by'okutta omugenzi. Okukwatibwa kwa Justino Minana aganye ebyokumuwozesa ng'enjala emuluma. Minana baanimuleetedde kyennyanja naye mukuwa manta awo entogo ya muwogo yebadde ekola. Naye nina kyesitegedde Minana ono bamuvunaana gwa kutta Joan Kagezi naye mpulira agamba mu statement ze mulimu okusinkana Kagame bigatirawa oba Minana enjala ebadde oba Minana enjala ebadde muluma n'asalawo alajja n'ebyatategeera naye ate bakugamba we oba okwatiddwa nti oli waddemba okusirika
kubanga byonna byoyogera bisobola okukozesebwa mu kooti ng'obujulizi. Minana kino yakyerabidde. Enjala ekozesa ensobe. Kale ye Minana buterevu nnyo. Tugende basolo okubeera nga tweyongerayo. Kale katweyongere mu kibiina kya NRM. Mu NRM eyo ebiriyo waliwo omwami akwatiddwa ng'ono abadde yeefuddemu mu kusaba abantu ekyoja mimiro okubayamba okubawandiisa. Kakati omukulu ono mu tenti eyo gye bagambye baganya omutubuulira amannya n'awandiisa agambye a yet to be unidentified. A yet to be identified omwami akwatiddwa NRM Electoral Commission officers ngono sebo abadde ayite ebbali n'agamba abantu muleete ensimbi. Nze bino ebintu mbimanyi wano wembadde. NRM ya taata ya maama nsobola obbayamba okuyisawo empapula zammwe ne bayisaawo buyisa. Omwami ono akwatiddwa era wetwogerera bino akuumirwa ku poliisi. Akuumibwa ku poliisi eye Wandegeya police station side zeyo. Byebyo sofa ebiri mu NRM nzikiriza nate nga situnaba kubeera nga tuvaawo nkutegeeze nti mawulire si marungi eri music fraternity ba artist mu ggwanga lyonna, aba promoter, ba presenter, naddala aba entertainment. Olunaku olwaleero eggwanga liguddemu enjugwe ey'okuviibwako kw'omuyimbi ow'akadongo kamu bandi amanyiddwa nga Daudi Mugema. Daudi Mugema afiiridde mu hotel eggulu eyo gy'abadde agenze olunaku olw'eggulo okusisinkana General Salim Sale amubuuliremu ku bizibu bye. Daudi Mugema abadde atawaanyizibwa endwadde etamanyiddwako linnya era nga yazimba okugulu okwa kono nga bw'okukwatako bwoti kulinga jjinja. Daudi Mugema atobye n'okugulu kuno okumala ebbanga. Mu mwaka gwa 2000 twali tunyumyamu ne Daudi Mugema ono. Mu mwaka gwa 2000 in fact oguwedde 2024 ndowooza mu January ogwokubiri awo yali yakava India ku bujjanjabi ne mubuuza muganda wange kiki wafunyewo enjawulo n'aŋŋamba amazima gali nti natuuse e India abasajja ne bakola buli ekyetaagisa ne bansalakaaka obunyama basobole okukebera oba mulimu kansa oba mulimu ki. Daudi Mugema yaŋŋamba abasajja tewali kye baazudde. Natuuse okukomawo nga tebaŋŋambye oba nina kansa oba nina ki nga baŋŋamba ndi mulamu. Nenkomawo ewaka naye okugulu nga bw'okulaba nanzigirayo empapula zonna nazindaga. Emubuuza kati Daudi Mugema kiki kyolowooza? Naŋŋamba yabaddeko ewa papa Misa Kisemakula n'amugamba owaaye Daudi lwaki togendako n'onoonya ku kkuba eddala? So ekirabika nti Daudi yagezaako alabe ekkuba eddala ery'okujjanjabwa naye nga si byabasawo kuba bwe bakusindika India ne bagamba nti India bigaanye. Amazima gali nti ate nga tebagambye tutusanze kansa. Bw'obadde okwata Daudi Mugema bw'omusanga ng'ali mu mmotoka ng'atudde
obadde tosobola kukkiriza nti mulwadde kuba waggulu abadde mulamu ng'alabika bulungi anyirira bulungi nnyo obulwadde tebwasika mubiri ng'era bwagamba ndi mulwadde oyinza okuwakana naye nga bwakulaga okugulu amazima matuufu ogwamu amaanyi ng'era okukwatako jinja lyennyini eriwedde emirimu so Daudi Mugema azaba tolinga n'endwadde eno etamanyiddwa twebulako kaawo nga womanyi ebyensi nti omuntu akyuzinga ekkubo lyayagala okutambula namugaa kale ensi etulonderewo naye naddamu ne muwulizaako ndowooza emyezi ng'ebiri n'ekitundu emabega era twayogerako ko ne tufuna n'okusinkana awo ewa Jaluna Mubiru ne tusinkana ne tunywa kacaayi ne mwokyayo kye namwokyayo mugana nkwagaliza kubeera ng'otereera Daudi Mugema leero mbadde ndudde okwogera naye leero nfunye amawulire nga bagamba nti avudde mu bulamu bw'ensi eno era ng'afiiridde eggulu gy'abadde yagenza okubeera nga sinkana omukulu Jenosali Musale kyokka ate ebintu by'ensi bizibu Jenosali Musale yagoba abayimbi naye abayimbi tebava ggulu era nga ne juzi waliwo be baagobye oba mboogere naye kuliko kyali wange naye kyali wange yaswadde namukubidde essimu gyo nga maze obitegeera nti yagobeddwa ne mukubira emuga akaliro okawulira batuuse mu maaso g'omusajja n'abagamba nti eyabadde aboogerera naga jeno boolaba tubadde tusula mu loogi okumala wiiki ne bawuuza loogi ebadde ya ssente mmeka nti buli lunaku buli omu abadde asulira emitwalo 5 jeno n'abagamba mubanzije mu maaso muvaano mugende gasiya bulolo babuddeyo nga yadde n'olwatalo tebalufunye so kwekwo okugulu kwe mulengeraawo so okugulu okwo kwatuuka ne kuyubuka ennyama neggwako naye nga bw'omulaba waggulu tosobola kukitegeera okulala nga kulamu bulungi era abadde avuga emmotoka naye nga kuno okweno okwaddyo kwe kuvuga naye abasajja baatugondezaamu ne batuleetera automatiki ate ka tosobola ogivuga nga manyo ne automatiki kugulu kumu muliro na wano na ng'ovuze ogenze so ye Daudi Mugema afiiridde gulu mloji okusinziira ku bye tusobodde okubeera nga tufuna kiraga nti ng'ogyeko okugulu kuno Daudi Mugema abadde ne ulcers era ng'olunaku olwajjo ye yeevugidde mu motoka okutuuka eggulu era ne bamuwa lodge mwe yasuze wabula kiteeberezebwa nti ulcers zino zirabika ze zaavuddeko obuzibu n'asirika omutima so yafudde ku makya bakedde omukonkona nga bulijjo kuba wasuze bulijjo wasula bamumanyi bazuukuse ne bajja bamukonkone atera okuzuukuka n'alya ekyenkya bamukonkonye bamuwa ekyenkya nga tazuukuka era okumaliriza nga bamenye bamusanzeemu nga yafudde kitalo nnyo ekya Daudi Mugema ebyokuziika enteekateeka zonna ndowooza olunaku ekiro kya leero ngenda kubaako benjogera nabo kasimu tujja kubanga enkya tubabuulira enteekateeka ez'okuziika nga bwe zinaatambula wabula wakati mu nteekateeka z'okuziika Daudi Mugema yayina eddaame lye bye yalamba bamukolere mu kufa kwe era njagala kubeera nga mbikuyisaamuko wano katono biki ebyo Daudi Mugema ye bye yateekako essira n'okubeera nga
agamba bwe mbanga nfudde bino mubikole nesi bizibu byasaba njagala kubeera nga nkufunira ano information yajjudde ebimu ku ebyo magani nfunira akawo kugundiza Mugema then tuziwa abantu Daudi Mugema okay zizino esooka yasaba mikwano gye gyonna abayimbi okumukungubagira ng'afudde era nga kino ayagala kikolebwe nga bayita mu kuyimba ennyimba ekiro kiramba eyo yesooka. Ekyokubiri yasaba Daudi Mugema yasaba abakungubazi obutakaaba yasaba abakungubazi temugeza ne mukaabanga. Ensonga eyokusatu aboogezi aboogera ebigambo ebitali naddala ku nnyimbe Oluganda ano yawandiise Luganda lingi ebitali ku nnyimbe nti kulumberwe tebaweebwanga omukisa okwogera ekitegeeza bano batulebuukana ererererererere bajje bakubire campaign mu Lumberwe yagaaga siya tebabawanga omukisa okwogera. Ensonga ey'okuna agamba nti omugenzi yakyatula lunye nti abantu abalema okumubeererawo wakati mu bulwadde nti tebagezanga kubawa mukisa kwogera mu Lumberwe. Kakati obudde buno omubiri gw'omugenzi gwabadde gutwaliddwa mu kiseera ekyo mu ddwaliro ekkulu ery'eggulu eno gye gugenda okubeera nga guggyibwa guleetebwe mu kibuga Kampala era nga bajja mutwala ku National Theatre wagenda okubeera nga akungubagirwa bayimbi banne. So byebyo ebimu ku bitonotono Daudi Mugema byalamu okubeera nga bamukolera bayimbi banne. Kale ebisingako tujja kuba nga tubyebawa enkya nga twongedde okubeera nga tufuna information esingira ddala esingakaawo weewaawo. Kale bwe tuba nga tuvuddeyo ndowooza tuggalewo ne Agnes Nandutu soko twakatamika Nandutu nayonoona myaka 5 nayonoona myaka 5 nkoze bingi sina kinayonoona so bagenda kunonda nkomewo okuba ku representinga nga omulabeyo omulala ayinza okuwangula Agnes Nandutu akalulu taliyo yenze era bebudde bagamba Nandutu vimba nayonoona myaka 5 nkoze bingi sina kinayonoona so bagenda kunonda nkomewo okuba ku representinga nga omulabeyo omulala ayinza okuwangula Agnes Nandutu akalulu taliyo yenze era bebudde bagamba Nandutu vimba. Agnes Nandutu agambye alina kyeyali akoze talina kyeyali akoze yadde n'ekimu yadde n'akatono bwe kati naye oyo gwolaba yamalako emyezi 3 mu kkomera ng'ekimubeeza mu kkomera kubba mabaati g'abawejjere oyo ag'Ekkalamojja ekisinga okubeera fane yali minisita w'Ekkalamojja kyokka nabba amabaati g'ab'Ekkalamojja naye agamba talina kibi kye yali akoze kyokka akoze bingi kituufu akoze bingi ng'okubabbira ebyo ebyandibayambye yandisoose nno n'atubuulira lwaki baamutwala mu kkomera before nga tannaba kwewaana na bingi byakoze beba abaniga ba NRM. Agnes Nandutu sijja kumulwako Justin Jagadde bwagazi tujjukiza abantu bebuduuda
nti ettaka libumbulukuka buli kuba lwetonya na nduutu ezandizimbye amayumba museeka amabaati yagakwata n'agatunda ye minisita eyanditeeseteese ate ye yeetundira. Kale mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna be tutambudde nammwe okubeera nga mutambudde naffe temujjanga okwo mwebale kutugoberera njagala bagamba nti mwe musinga ewatali mmwe oba oli awo situmanyi kye twandibadde tukola naye olw'okuba nga mutwesiga ne mutugoberera yensonga lwaki weetuli. Njagala kubasiibulira wano yenze Sajjime abaddewo era nga mbadde ku mukutu gwa DPTV Uganda kwensinziira okubeera nga mbaweereza. Mbadde ne Morgan abutereevu nnyo so nga ate Abe abaddeyo mu production okubeera nga abateekateekera ebyo ebyenkizo olunaku olwaleero. Munzikirize mbateere wano tusinkane nate olunaku olw'enkya Mukama nga ayagadde mubeere bulungi mweraba.